Ocha tukoze bulungi nnyo gowe namukwano gwanga kiriza okubanga otambula na fencha yolunaku olwo kusatu jonna jo chakola ko mukwano webalire ddala kubanchi manyi nti abamuli mu budde bwa lwaggulo era mu kyachapa abamujja kwesanga nti budde mukwano gwange bwa kawungezi abamuno bagenda kwebaka bwe basina yefe wetulie leka nkutwale ko mu gwanga lya CHENCHINIA maro kubanga nkutusa ku musajja mukuru amanyiddwa nga Ramzan Kadyrov avuddeyo n'alabula omusajja kubaita Zelensky amugambye ku mazambi gokoze waliwe zambi atezi buli okoze ogenda lisasulira n'omuwendo gugenda kuba munene ogenda kukiraba Ramzan Kadyrov nkugambye ono yakulembera CHENCHINIA aba basajja bakyali ba Putin nnyonno nga bw'okiwulira kubanga n'olutalo olutambula kati mu bitundu eby'ekurusike ery'omusajja manyiddwa nga omuyukraine gye yalumba bano abasajja ba CHENCHINIA bamu ku abo abagezaako okukwatizaako omusajja mukulu Putin okakasa nti ba Zelensky bano basobola okubanga bafuumulwayo neetaaga okutegeeza gwakyatambudde nange emakyaga olunaku olwaleero nti abasajja b'eggwanga lya Ukraine baatuuse okubanga basindika drone neetuuka okubanga erumba Russian Special Forces University neri mu CHENCHINIA lino ttendekero tugambye liri CHENCHINIA baliyita Russian Special Forces University kati batugamba waliwo drone eyagenze neetuuka okubanga ebalumbagana yoono mu CHENCHINIA yagenze bikubyakubyamu nga simulala asindise drone wabula babadde basajja gwanga lya Ukraine ekyonno kyekimujje makaaga g'obukulembeze bwa CHENCHINIA Ramzan Kadyrov gyabadde asirikiddwa okumala kabanga n'agamba kabeko meseji gyayisa enonno ng'egenda kubanga erabulabulabuze abasajja mukwano gwange ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine n'okubasuubiza kyekyo ekigenda okubanga kibatuukako obudde bwonna kati nno musajja mukulu alayidde vengeance agambye mugenda kulaba kibayita okuwulira eggwanga emugenda kulaba vengeance that Ukraine never dreamed of nga kyo kino tebakirabanga nako abasajja ba Zelensky tebakirowotanga nako ennyanukula gye tugenda okubanukula nekye tugenda okubakula kyo temukirabanga nako ebya ddala temukirowotanga nako ankutegeeze gwe mukwano gwange atugoberera ebinja eby'abasajja ba CHENCHINIA ebirwanyisa abasajja b'eggwanga lya Ukraine ku front line will now redouble their efforts ebyo tubijja mu Ramzan Kadyrov abaana baffe bye twasindika okukwatizaako muzeeyi Putin tubalagidde beetekeretekere kati okubanga bali dabulinga amaanyi bagenda gakubisaamu enkuba gye bagenda okubanga bakubamu omwana Adamu Zelensky egenda kubanga efunamuko ekyenjawulo kubanga atwetaaga omusajja oyo afune kibayita lesoni ey'amaanyi akajenje guli kugenda maaso n'okwerowooza nako nti oli wa kitalo kati tugenda kukuba mu bukuba egenda okulaba nga bw'etyo ekuboneza bubonereza omukulembeze waba CHENCHINIA ono gwe bayita Ramzan Kadyrov atuuse okubanga bw'ati ayogera ebigambo bino olwa Ukraine drone strike ekoleddwa ku military training center mu kitundu kyafuga kibayita ekya CHENCHINIA those behind the attack will face retaliation they are never dreamed of abo bonna ababadde emabega w'obulumbaganyi buno bagenda kufuna okusasulirwa no bagenda kufuna okusasulira ezzambi lye baakoze naye ensasula gye bagenda olisasuliramu tebagirowotanganako era tebayinza yadde okukitegeera butya bwe tugenda okubanga mukwano gwange tubayisaamu naye mmwe mukimanyi nti ezzambi lye mwakoze akagenda kubanga akagwamu olunaku lwabadde mukwano gwange lwakubiri olwajjo budde bwa kumakya wetwalabye omulundi ogwasookedde ddala drone y'omusajja ow'eggwanga lya Ukraine naye strikinga a target mu bitundu eby'omumaserengeta aga Russia mu matwale gano ag'CHENCHINIA omusajja Kadyrov gy'afuga kati Ramzan Kadyrov bamala okumuliramu n'akakasa nti abasajja ba Zelensky be batuuse okubanga bakola omulimu guno olwo n'alangirira n'akakasa nti kadrone akavudde mu ggwanga erya Ukraine kazze ne kalumba Russian Special Forces University mu CHENCHINIA setting the facilities roof on fire ekitufu omuliro gwakutte naddala mu kasolya ak'ekizimbe kino tewali yalumiziddwa era tewali yenna bwatyo mukwano gwe yalufiiriddemu nankubadde nga batugamba ekyo kyokka ekikulwa yadde tekiyina yenna gwe kyakosezza naye ekikulwa kyo nga kyo kigenda kutwalibwa okuba ng'obutujju nga n'olwekyo Ukraine egenda kubanga bw'etyo era bakye bayita ennaku ettendekero lino lye twogerako eryalumbiddwa CHENCHINIA lyatandikibwa omu mwaka gwa 2013 on the
National Initiative of Ramzan Kadyrov yemwe nyini kabwe jombira yeye sabira abasajja abegwanga lesha mutuyambe mutuletero wanetendekero erina abangula abantu baffe eranga gwe mulundi ogwo yasokera ddala era the only private education institution mu ggwanga erya CHENCHINIA eriwa special forces training eranga bawa ne courses mu weapons handling, first aid, assault mountaineering, combat diving, martial arts and parachuting, wamu no training bodyguards and military journalists. Kati byonna atubirabanga ettendekero lino lye lituuka kubanga lwakiri mukwano gwange liyambako okuwa nate obumanyirivu obwo. Kakati musajja mukuru Ramzan Kadyrov agamba CHECHINI Republic non allow the incident to go unpunished. Ekino ekyakoleddwa tetusobola kukiikiriza genda kyokujjako nga omuntu omwe yakibaddemu alina okubanga bwati abonerezebwa. They've beaten us, we disframe, batukubye nge mukirabye neffe tugenda kubasanyawo, bwatyo bwe yabuulidde abamawulire. We will show them vengeance in the near future they've never dreamed of. Tugenda batuusaako kye bayita okuwolera eggwanga naye kye tugenda obbakola tebakirootanganako. Will not allow them to joke around with us. Tetugenda kubawa mukisa gwonna gwakutusaagirako ekyo tekiriwo ne waffe CHENCHINIA. Ono nno musajja mukulu agamba amaze okubanga bw'ati alagidde all CHECHENI units commanders to up their fighting efforts by another 100% to show that the CHECHENIs can still enhance their capabilities. Ba commanders bomba lagidde mwongere okutabula kasukali abasajja basobole okubanga bafuna lessoni nti bye tukyasobola okubanga tubakola bingi tubadde tubatoolerako butoolezi. Kati mbalagidde nti police mwongere okubanga mujjeyo amaanyi malala mugabalozeeko buluza lubajja okubanga baddamu amagezi bakimanye tubadde tubayamba na buyambi obutabatuusaako buvune. I call on the real man to volunteer for the fighting to defend our land, our state and our people. Njagala okusaba abantu bonna mwesowoleyo mujje mulwane amusobole okubanga lwakiri muyirawo omubiri ensi yaffe eggwanga lyaffe n'abantu baffe. N'agamba I wanted to see aircraft with volunteers on board flying to the front lines every day, not just once a week. Neyetaaga okutandika okulaba endege nga zivubwa no nga zigenda mu lutabaalo zigende mu ddwaniro buli lunaku. Njagala nzirabe nga zibuuka zivubwa no nga zigenda ate seemu yokka wabula njagala nga ziwolerako ddala. Ono nno njagala nkutegeeze eri gye buvuddeko yatukakasa nti abalwanyi emitwalo 47 nga kwe kuli ne ba volunteers 19 abaali bamaze okufuna training kweno university yennyini kale eyalumbiddwa. N'agamba kasokedde otandika mu Ukraine bebo abatendekeddwa era bba bakakasa nti bali ready nabo okubanga batwalibwa mukwano gwange wali munda mu ggwanga erya Ukraine okutuuka okubanga bakola emirimu. Yayonna embeera mukwano gwange gye tutuusemu olunaku olwaleero bitiiso byereere nga n'omusajja omukikiini avudde yagamba Ukraine ngenda kubanga njiraga vibe naye nga mugamba mutya mwenna abakyatambudde ne KSO.